Ono yenna n'okumusananga asangibwa Kanyanya mu maaso g'ekyuma ekyebyennyanja ku luguudo lw'e Gayaza. Alina ekyogo eky'omukisa nga olina omwagala we yabula amukomyawo. Wadibira ku luggya bizinensi tezitambula bulungi. Atereza figa eri abakyala era nga gwe alina omugejjo gujja kubanga gusalika amabeere nga nago agakolako obulinnyo ddala ne gadda mu mbeera ennungi. Akola ku nsonga ez'abasenga ez'omu kisenge mu ndwadde zonna ate zeetanidde okujjanjaba mwe muli kandida okusiyibwa, kabootongo, ebizimba, obutazaala, okukyusa enzaalo. Mwattu gwe enseke zizibuka lutali luno. Ani ya sukaali, alusa, puresa, gw'omulwadde ali ku noti 7 noti emu. Mukaga mwenda 38 48 obano ti 7 8 emu 5 5 9 emu mwatu esembayo noti 7 noti noti nya mukaga mukaga 5 emu mwenda gwe aine ndwadde za bulikika tuukirira.